Uliriza bulungi. Muhamad nsereko. Eyaito mbaka Kampala Central. Esawa zino mutaka mugwange lya Butuluki. Era Muhamad nsereko. Etimu yo. Bwetwavudde yo. Netukuba obulwadde bwa katolu bwama. Obwekiyayi. Obwekifere. Nga mission yabadde batutte. Okulaba nga Fred Lumbuye bamusanyawo. Mwatu abampembe bano ne bakisirisa. Era temunnalabalaba nga baddamu okukitambuza. Naye amawulire genfunye. Abasajja bano wammanga, abasajja bano wammanga, sambalabe bulungi. Era mbagambe nti, we are watching you. We know everything. Chemugezaako kukola okulaba nga musanyawo Fred Lumbuye. Era we are going to expose you bebo. Abasajja abe mulaba. Bali mugwanga eri akisalai. Okulaba nga Fred Lumbuye bamumalawo. Abasajja abo bwe mulaba. Batuuse dda mugwanga eri atake. Istanbul. Era nga Muhamad nsereko. Kigato wanga ngambye nti yamaze dda okutuuka. Era nga alina abampembe bano. Okulaba nga mission. Ejja omukwano gwamwe Fred Lumbuye. Egwa. Era amawulire genfunye uliriza bulungi. Fred Lumbuye ne timu yo nja bategeze kigambo kino najja nemba gamba. Mumira sana fundeta amawulire gano. Nemba bulira nti dictator Yoweri Kaguta Museveni nakakundike mission yenu bagitadde mu sente egenda okuba malawo. Era Fred Lumbuye nja kutegeza mukwano gwange. Bera stede nyo. Embera zozona, entambula zozona, kubanga waluo obumu obukesi, bwebaye hayalinze, okuva mu gwanga erya Russia, ngobuma buno, babuteeka mu mbera yonna okutwakinga essimu, ne bategeera omuntu waali. Era Fred Lumbuye njagala okutegeeza, mu kino, weegendereze nnyo, abakubira essimu mu kaseera kano. Waluwa boita mikwano jo. This time around. Nga bebali mission baji ingi dem. Ngera mission. Bebali mukuga amba kola chino. Wete gule ode wano. Wete gule ogende wali. Nga beba gendo kuwa yo. Okulaba nga bakwata Fred Lumbuye. Era Fred Lumbuye. Ama uli le genfunye. Bwembade nga nzija kumpewo. Aga kuata ko. Njaga na gonga liseo. Kuwanga mmina sana funze ngaleta. Zemina sana fecho na cheyama. O kulaba ngamba wama uli legano. Kuwanga gantu kako. Bachikato bange wagatusa. Fred Lumbuye Muhamad nsereko. Katolu wama yega tibuwa ko timu zino wamanga. Era Fred Lumbuye njaga lo uli lise bulunji. Katolu wama. Muhamad nsereko. Bega tidua ko timu zino wa manga. Eranga techikuwe unyisa ogenda kwe unya. Omupembe omulale yega se kuru kweruno gwebaita Andrew Mwenda. Andrew Mwenda ono msajja mugezi. Era maina chibaita diplomatic passport. Diplomatic passport. Andrew Mwenda aina passport yeyo. Nga ye bwatuuka mu kitundu bwagiragayo bwati n'ebimwogerako bamukkiriza bukkiriza. So Fred Lumbuye njagala okutegeeza weberereremu mu mbeera yonna kubanga these people mission gye basettinga nnene eyagala okukumalawo eyagala okulaba nga gwe wennyini ogwawo. Era nga Andrew Mwenda walo munnamawulire gwentegeddeko Sabit Joseph. Sabiti Joseph Foyo tegeze duwa kakula muofisi ya Anita Mongi. Na ye yamba dengato. Okwe kata kuchiko secho. Na ye mbagamba. Walu waba vubuka abalala bano. Vubuka bano. Balitake. Tegeze duwa konti mwatu seda. Ne mission yeyo mujakuwa ngatemujigira. Aunga mbudeo.